Yes, nkulamusizaako mukwano gwange yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza nti okola ky'amaanyi. US emaze n'evaamu omwasi, emaze n'ekandula eddoboozi ku lutalo olugenda mu buvanjuba bw'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Bamaze ne bavaamu omwasi gwa mpuliriza era bye ngenda okuba nga nkuleetera. Weebale nnyo okwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV kw'osinza okuba ng'otuwuliriza era okola ky'amaanyi nnyo. Bw'atannaba kuba ng'otwegattako kutegeeza nti genda wansi waliwo ekigambo subscribe kikoonemu, ojja kuba osobola bulungi nnyo otwegattako gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Abali e Bulaaya nammwe mbanirizaako nnyo mwebale kwekuumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Olutalo lukulungiridde emyaka n'ebyasa nga lugenda mu maaso nga lunyinyiitira eri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu buvanjuba bwayo nga balwanirira ettundutundu ly'essayidi eyo gwe mukwano gwange ali eyo. Akabinja k'abajugu abayeekera ba M23 abasapootingibwa abafujjirirwamu omusimbi na abayambibwako pulezidenti w'e Rwanda Paul Kagame leero kaweddemu. Bwe njogerera leero kaweddemu naddala Kagame ye mwennyini. Amerika evuddeyo n'ekandula ku ddoboozi kubanga jjukira baafulumya lipooti eraga obuyeekera buno baani ababusapootinga, ne Uganda yalimu newankubadde Uganda yavaayo n'ebyegaana. US Secretary of State Blinken agamba nti Rwanda erina okuba nga ewithdrawinga, erina okuba nga esibamu obwanguwa ng'eyabulira ekitundu eri mu buvanjuba bwa DRC, Democratic Republic of Congo, okuva mu ntalo ezo ze balimu. US Secretary of State Anthony Blinken agambye nti nno Rwanda erina okuwithdrawinga amagye gaabwe mbunnambiro nga n'akatayi tekannasala, bajje ebyabwe mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Bino abyogedde oluvannyuma lw'okufuna ka conversation okuwaanyisiganya okwogeramu enteeseganya ebadde kasimu eri omukulembeze w'e Congo ssaako ne US Secretary Blinken. Bano bwe babadde ku kasimu nga bagenda mu maaso n'okuwatanyaamu ensonga zino, President Felix owa DRC wa Democratic Republic of Congo ssaako ne Secretary wa US Blinken banyumizzaamu ne babigaayagaayamu oluvannyuma ne basalawo ekyenkomeredde era tulabye nga US ekandula eddoboozi gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Okusinziira ku mwogezi spokesperson of Department of State Matthew Miller, Blinken alaze ensonga ye ey'okuba ng'asapootinga President Felix owa Democratic Republic of Congo ku commitment ye okusobola okuprocessinga eddembe eryateekebwawo oba erikuliddwamu pulezidenti wa Angola ayitibwa Pulezidenti Joao Lourenço. Ono nga kino yakiteekawo okusobola okulaba nga adissolvinga oba ng'asolovinga ng'ajjawo ng'amenyaamenya conflicts zonna entalo eziri mu mawanga aga Afirika gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kakati bavuddeyo ne bavaamu omwasi ku ggwanga erya Congo, conflicts ezigenda mu buvanjuba bwa Democratic Republic of Congo era bagambye pulezidenti w'e Rwanda Paul Kagame aggyeyo ebibye mangu, akwate mangu obwangu ayabulire ekifo ekyo asobole okuba ng'ateekawo eddembe mu ggwanga ery'e Congo. Jjukira nti nno zino entalo zizze nga zijja zirwanibwa ebbanga n'ebbanga. Agambye nti nno okusinziira ku US Secretary Matthew Blinken Millers agamba nti entalo zino bannansi be bakafiiramu ssaako n'abantu okwabulira ettaka lyabwe, okwabulira okwabwe okuwaŋŋanguka okugenda mu mawanga amalala.
enkumi n'enkumi z'abantu agala olutalo luleetedde enkumi n'enkumi z'abantu okulekulira ebifo byabwe okusobola okugenda mu mawanga amalala okugenda mu buwaŋŋanguse ssaako n'obulamu bw'abantu bangi abakongo obufudde mu ntalo ezo ezitaliimu kye zigasa ssaako n'abajaasi okufa enkumi n'enkumi era n'olw'ensonga eyo n'asalawo nti Rwanda eggye amagye gaayo aga M23 mu matwale ga Democratic Republic of Congo gwe mukwano gwange ali yampuliza tetumanyi kino wekiggwera kubanga jjukira n'olutalo conflicts zino ezigenda mu maaso mu buvanjuba bwa Democratic Republic of Congo ziri mu personal interest amawanga ageebaayo galina bye geeyagaliza okugeza ng'ebyobugagga ebiva mu bitundu ebyo gwe mukwano gwange aliyo byebadde bikyakumye nno olutalo nga lukyanyintidde mu bitundu byebyo olowooza ki ku mbeera eno US okuvaayo newuuni ng'olowooza enaakituukiriza jangu mu comment section jangu okomentinge gweyagala otweyungako genda ali waliwo ekigambo subscribe kikooneko jakuba otwegattako bulungi mbaagala nnyo mweraba